ab'ebyokwerinda mu disitulikiti y'Isingiro bayimiriza omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okukuba olukungaana lwe mu kisaawe ky'Isingiro. Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bano olwaleero babadde bakukuba lukungaana mu kisaawe ky'Isingiro naye balabidde awo nga babagaana okukozesa ekisaawe ekyo. Mu lukungaana olwa bannamawulire abakulembeze b'ekibiina lwe batuuzizza mu disitulikiti eyo bakukulumidde nnyo ab'ebyokwerinda olw'okuba kijjanyanga buli we badda enteekateeka zaabwe ne zitaggwa mirembe. Kyagulanyi Ssentamu agambye nti bagenda kusika mugwana ba byakwerinda kubanga nti ebigendererwa byabwe byakubajja ku mulamwa nga bayita mu kubasokaasoka batere bakole fujjo. Batukubidde lunaku lwajjo ne bategeeza nti babatiisizatiisizza era badukanye ekisaawe ekyo ne batugamba nti tebasobola kuteeka mukolo mulala gwa byabufuzi ku kisaawe ekyo. Ne bamaliriza nga batugambye tibagenda tukkiriza mu kisaawe ekyo newankubadde twali tukisasudde. Ekituleese n'ekintu kimu kyokka kyakugenda Isingiro kwogera n'abantu baffe. Kyagulanyi Ssentamu agambye nti olwaleero ekintu kyebabakkiriza kyokka okukola kwe kwogerera ku leediyo ey'omu kitundu bamale babuulira ekitundu ekyo bakomewo e Kampala. Kino baadde bakufudde muze okutulemesa okugenda ku radio stations. Bwe twabadde wano embalala twali tulina okwogera ku leediyo baasooka kugamba abalala mujje naye Kyagulanyi takkirizibwa kujja. Naye ate Deputy President ne Secretary General baatuukayo nabo ne babalemesa okwogera eri abantu. Ekikiraga nti message yaffe bagitya ennyo naye message yaffe simbi ya nkyukakyuka ya Uganda mpe egenda okuyamba buli omu fena tweyagale ate nga fena twenkanakana. Wabadde wakasatira ku kooti y'ekiraamo disitulikiti ye Wakiso omusibe bw'abuuse mu kaguli ka kooti n'abuuka omulamuzi n'afumita omusirikale w'amakomera ekiso mu liiso era we twogerera omusirikale addusiddwa mu ddwaliro ng'embeera mbi. Omusibe ono ategeera ekisenga ye Isma Muteesa ate ng'omusirikale gwafumisa ekiso mu liiso ategeera esseeko limu lya Ajoko. Omu ku beerabiddeko n'agaabwa atakadde ku mwasitula linnya ategeezezza nti abasirikale mu kugezaako okukwata omusibe ono akubiddwa essasi ku kugulu era bw'atyo n'anafuwa n'akwatibwa wabula nga kigambibwa nti abadde amaze okufuna ekiso era nga buli amutuukirira ayagala kumutema. Omulamuzi ow'eddaala erisooka kwagala Susan adduse mu kooti eyo nga talaba maaso na mabega era we tujjidde ku mpewo nga kooti eyimiriziddwamu okumala akaseera nga n'abasibe abalala bwe bazibwayo mu kkomera olw'embeera ebaddewo. Omusibe ono afumisa omusirikale w'amakomera avunaanibwa musango gwa kubbisa mmundu. Obwakabaka bwa Buganda buwadde gavumenti ya Uganda magezi etumbula emirimu egikolebwa bannabitone n'abayiiya olwo naye efunemu omusolo okwegasa. Bw'abadde asisinkanye bannabitone abakulembeddwamu Shamimu Namayanja amanyiddwa ennyo nga Zubeda abakiise embuga olwaliro mu Bulange Mmengo Katikkiro Charles Peter Mayiga agambye nti okuwagira bannabitone kyakubawa amaanyi okwongera okuyiiya ebinyumira ensi. Katikkiro Charles Peter Mayiga asabye bannabitone abasajja n'abakazi beeyise bulungi eri abantu nga booleka ennyambala ebaweesa ekitiibwa n'enjogera. Waliwo endowooza eyajja oba yajja lwa mutimbagano nti bw'obeera omusajja olina okulaga ekifuba oba olubuto luliko enjola six pack enjola n'oziraga. Endowooza eyo yajja bw'obeera omuwala olina okutulaga ebisambi oba ekkundi oba amabeere oba olina okukola biki byonna. Endowooza eyo yajja naye ababikola kyebeerabira nti era ekikula amangu kifa mangu. Bw'oyinza okukola ebyo abantu ne bakkubira enduulu enduulu eyo tebeerera kubanga era abantu babikoowa mangu. Simanyi nakumanya lwaki abantu tebamanyi nti kookoonyo yasinga okusikiriza. Bwe kiri kyewandyagadde okulaba nga tokiraba kikussa amabbabbanyi naye weeyanise wenna oli awo naye n'ekirala twagala naddala abavubuka babeere bantu balamu. Minisita w'amawulire okukunga abantu era omwogezi w'obwakabaka w'ekitiibwa Isirayiri Kazibwe Kitooke asabye bannabitone bamanye amaanyi gaabwe era n'abakuutira okubeera abayiiya ekimala. Yagadde okubategeeza nti teri kintu kisanyula
nga kubera ko kasera noseka kongo inacho olabye uli roseka kunonyereza kulaga nti weyongera ke emyaka obake ndwadde zogoba onno ministry ya mwe nkuru nnyo ekyenkani dawo era bimukola birungi nnyo bantu bangi nnyo abafunye mu kisaawe ekyo ekyebitone tulabye bannaffe nga Jennifer Mutsi yali mukyala wa amaanyi nnyo naye nga ayinayo ekintu kyakola eky'okukola bu cake niyagenda okumalako ng'akolera da cake za miliyoni 7-10 ebintu ebyo abantu basobodde obifunamu ebintu bingi nnyo ne bagaggawala. Na maya ajia shamimu wa manyidua nga Zubeda agamye nti emirimu gy'akola mu Katemba jigendereddwamu okulafuba ni eddembe lya bakyala. Nasalawo ebintu byange bya Katemba mbitambulize mu kugonjula omukyala n'okulaba nti tusupportinga abakyala mu ngeri ez'okubeera nga tustoppinga domestic violence n'okulaba nti omwana ow'obuwala ayiga nti alina okukola n'okubeera nti ennyambala yekyukira ddala kusooka okulaba nti tuweesa ekwanga lyaffe kosa n'Obuganda ekitiibwa era twasalawo nti ffe Katemba waffe tumuzannye nga twambadde bulungi olwo ne bwe tuyisa abato abatulabirako bamanye nti mu theatre tetubeerayo besitaza tuli basomesa ate era twasalawo okusomesa ggwanga. Shamimu na Mayanja Zubeda ye munnakatemba yeyatiikiridde nnyo olw'akatambi akaabuna emitimbagano ng'agamba nti abasajja abavaako dda bakola bibaagala. Ngaba Kristayo beruka ya mu district ye Kalungu betekera tekera okudduka emisinde egy'okusondira k'ensimbi ez'okusereka ekkanisa O Saints mu kibuga Lukaya abakulembeze b'eggombolola ya Ssaabasajja Kabaka eyamutuba ebiri bukulula benyigidde mu nteekateeka eno baguze emijoozi egy'okwetaba mu misinde gino. Emisinde gino gya lunaku lwa nkya era bagenda kusimbula mu kisaawe kye Bulakati ng'omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale yagenda okugisimbula. Mukugula emijoozi gino abakulembeze b'eggombolola ya Ssaabasajja Kabaka eyamutuba ebiri bukulula nga bakulembeddwamu amyuka omwami wa Kabaka w'eggombolola eno Nsubuga Patrick bategeezezza nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okudduukirira enteekateeka z'ekkanisa ezigasa abantu n'ekitundu kyonna okutwalira wamu. Reverend Julius Muyanja nga imwawula atwala obusumba buno owa O Saints Lukaya ategeezezza nti baluubirira okufuna abaddusa 12 era ng'emisinde gino bagenda kugisimbula ku ssaawa emu ey'okunkya. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kiri mu mateeka mu kkooti za Uganda omuntu omwaganya okw'obujulizi ng'ayita ku mutimbagano nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Kitegeeza nti bw'oba olina omujulizi wo nga ali mitala wa Mayanja oba Bunaayira akyasobola bulungi ddala okw'obujulizi mu kkooti ya Uganda okusinziira ku tteeka erifuga ebyokutambuza oba okuwulira emisango mu ngeri ya tekinologiya era ng'etteeka lino likkiriza bulungi nnyo omuntu oba owawaabiddwa oba nga luli mujulizi mu musango okuwa obujulizi ng'oyita ku nkola ey'emitimbagano era kkooti eba ebutwalira ddala ng'omuntu abaddewo mu kkooti. Eyaliko omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda oweekitiibwa Nelson Kawalya awanjagidde gavumenti okwongera ensimbi mu bintu ebikendeeza ku kutyoboola obutonde bw'ensi naddala okutemebwawo kw'emiti Uganda bw'eneeba yakutaakiriza eggwanga lino n'emirembe egirijja mu maaso ng'ekuuma obutonde obuliwo. Oweekitiibwa Rotarian Nelson Kawalya okwogera bino abadde akulembedde mbanna Rotary aba club ye Mengo nga batongozza kaweefube w'okusimba emiti mu ggombolola y'e Lubaga ku kisaawe eky'ekereziya ya Lutikko e Lubaga ng'erimu ku bikujjuko eby'okujaguza emyaka 10 egya Rotary mu Uganda. Oweekitiibwa Nelson Kawalya agamye nti gavumenti esaanye ekendeeze ku misolo egiwoozebwa ku bintu ebikozesebwa mu kufumba wamu ne ku masannyalaze ag'enjuba n'ebbeeyi y'amasannyalaze ennyini ekendeezebweko mu ggwanga lino abantu bave mu kutema emiti olw'okufuna amanda. Kulaba nti ensi yaffe ebeera bulungi nga temuli ddungu kubanga emiti gino gye bakoma okugitema n'eddungu lye ligenda nga lyeyongera okujja mu nsi yaffe n'olwekyo ensi erina okubeera nnungi naddala nga Uganda. Uganda erina ettaka ddungi nnyo, Uganda erina ebimera ebirungi ddala, naye Uganda ebadde etandise okuggwaawo olw'okuba nti emiti gyonna gitemebwa, emiti gigwawo, abantu baasa enku
era tusaba government ebenge lina kyekola ku masanyalaze okulaba nti gakkako abantu baleme kukozesa nnyo nku baleme kukozesa nnyo manda okulaba nti basobola okufuna ekyokulya. Mu mbeera y'emu, Cathedral Administrator wa Lutikko y'e Lubaga, Reverend Father Achilles Mayanja asinzidde wano n'asaba Rotary bongere obuweereza mu bantu ba bulijjo n'okukolagana obulungi n'Ekereziya olw'okutaasa obutonde. Father Achilles Mayanja agambye nti bakwongera n'okukulaakulanya ebifo awasimbiddwa emiti gino nga basuubira n'okuteeka ekifo kino ku mutindo ogwa waggulu amawanga n'abantu ab'enjawulo bongere okweyagalirawo. Ekereziya nsale nnyo mu kukuuma obutonde bw'ensi. Papa Francis omutukuvu yatuweereza ebbaluwa gyeyatuuma Laudato Si, nga mu bbaluwa eno yakubiriza ensi yonna okukola ekisoboka okukuuma obutonde bw'ensi, okusimba emiti n'okuddaabiriza ebimera, kubanga ebitonde ebyo byonna ebimera Katonda yabituwa nga birungi. Bwe tubikuuma obulungi nabyo bijja tukuuma. President wa Rotary Club ye Mengo, Pafla Mulambuzi, agambye nti okuuma obutonde ebyemu ku birubirirwa byabwe nga Rotary era nti kino baakukikola n'ebitundu by'eggwanga ebirala. Awanjagidde bannayuganda beetaba emisinde gya Rotary mwe bagenda okusondera ensimbi ez'okuzimba ekisenge omukuumirwa ekyuma ekikaliriza abalwadde ba kkookolo mu ddwaliro e Nsambya ng'obuwumbi bunaabwe bwetaagibwa mu kaweefube ono. Ekintu ky'okuweza emyaka 10 si kyangu, ebibiina ebiweza emyaka 10 si bingi. N'olwekyo kino kitulaga nti ekibiina kino kye tulimu kikoze emirimu mingi. Ekibiina kino kye tulimu mu myaka 10 kikoze emirimu omuli okugezaako kugoba polio mu Uganda. Mu yumusi yonna naye ng'okusingirira mu Afrika, mu Uganda tukoze emirimu egy'enjawulo. Tuzimbye amasomero, tuzimbye amalwaliro, tujanjabye abaana, tutaddewo eterekero ly'omusaayi Mengo Blood Bank abamukimanyi, tukola kabutaweero okulaba nga tuteekawo eddwaliro erijjanja ba kansa eryokubiri, tuleme kuba nga tuyimiridde ku mulago yekka. Tulitadde Nsambya era mu mwezi gumu okuva kati, mwezi nga gumu okuva kati lwakuba n'emisinde itwala okuŋŋanya obuwumbi buna. Ongambwe bugagga wano ku CBS FM. Dr. Mundu Abdul Latif omusawo w'endwadde ez'ensusu annyonnyola nti embeera y'obudde esobola okuviirako omuntu okufuna obulwadde bw'olususu. N'ofuna olwashi, n'ofuna okusiiyibwa, kugamba olususu lwonna n'owulira nga lwefuukuuse. Oluusi kisobola okuva ku mbeera y'obudde, empewo oba obunyogovu. Oluusi kisobola okuva ku musana gwennyini nga oliactinga ku ultraviolet rays, radiations eziva ku musana. Oluusi kisobola okuva ku contact dermatitis, irritant contact, oba olina detergents z'okuttemu oba ng'obadde oyoza engoye n'engalo ne ziputuka. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Sedika Real Estate. Abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna basangibwa ku Galuleva Building ewa Kiso. Essimu 0702-939-377. Klabu ya Kitala egukyangira mu Uganda Premier League ekakasizza nti egenda kukozesa ekisaawe eky'Enamboole okukyalizaamu emipiira egy'empaka za Africa eza CAF Confederations Cup ezigenda okutandika omwezi ogujja ogw'omunaana. President wa klabu ya Kitala Deo Kasozi yakakasizza amawulire gano mwategeereza nti enjuyi zombiriri wakati wa klabu eno n'Enamboole bakaanyizza ku misoso gyonna egyetaagibwa. Deo Kasozi era kinoganyiza nti betesitese ekimala okuvuganya obulungi mu mpaka zino era bagenda kweyambisa n'empaka za FUFA Super 8 ezitandika nga bbiri omwezi ogujja, bongera okweteekerateekera empaka za CAF Confederations Cup. Kinajjukirwa nti era Kitala mu kweteekerateekera empaka zino yakyalako mu Ethiopia okuzannya omupiira ogw'omukwano ne Meshal era n'egiwangula goolo 3 ku bwereere. Klabu ya Kitala egenda kutandikira ku mutendera ogw'okusunsulamu ogwa preliminary mu mpaka za CAF Confederations Cup era yakuzannya ne klabu etennakakasibwa okuva mu nsi ya Libya. Klabu ya Kitala egy'okusooka okukyaza omupiira ogw'oluzannya olusooka wakati wa nga 16 nenga 18 omwezi ogw'omunaana omwaka guno, ate oluvannyuma Kitala yakukyala Libya okuzannya omupiira ogw'okuddingana wakati wa nga 23 nenga 25 era omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Omuwanguzi wakati wa klabu zombiriri ajja kusisinkana klabu ya Al Masry eya Misiri nga eno egenda bajja kusisinkana ku mutendera omulala ogw'okusunsulamu ogw'okubiri ogwa preliminary mu mwezi ogw'omwenda omwaka guno. Kitala
ekiikiridde Uganda mu mpaka zino olw'okwangula empaka za Uganda Cup season yewedde. Bannaffe amawulire agesaawe.